wakole nyoni Yesu gwe wasonda mulungi Elanga nalimani Mukama bakolele binene baba banene Abangamanyi Jobakolera bano abasome bitabo Yesu gwe wasonda mulungi Kasosola mu bantu nalimani Babakolera bano banene boka Mukama kolera bizima mundanga Mulamu basendo tubona bananyonyo Otuka munange olusinokowa Buli mwaka otaba mukama Abeko kyagamba Gana epoteya Notunulira abantu bayiteyo Nabwo kale kale bali bulungi Embeerayo eyungula masika Okabe nokowa Mukono totiruka Kunzamu amaanyi Mukama tokowa Wandebeerayo eyungula masika Kubanga bisubizo bya Mukama bye yasuubiza okukola byonna biramira Tolowooza Katonda yatonda n'ateekawo ku nsi oba yafuuka mbise Tolowooza bisubizo bya Mukama bye yasuubiza okukola byonna biramira Eno kyakiyinza bwe mmaze emyaka noveeri nojoga Katonda talimba Tolowooza bisubizo bya Mukama bye yasuubiza okukola byonna biramira Twakowa n'entalo ffe tuli mu kyaki oyafayo Tolowooza bisubizo bya Mukama bye yasuubiza okukola byonna biramira Pray, Mukama yebazibwe Hallelujah. Aboluganda zino fesi size tutunuza nga tuli katuuti Mukama mulungi Nenza atateera buli mwaka mbeera mu buli mwezi mbeera wampisambi Hallelujah. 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 Bwagulawo tewaba akola ki? Tewaba akola ki? Bannange twali babi, twakola ku bibi, twakola ku bikyamu, tetukyagala bikola ki? Kati tutunuddewa alasisike jamuumuzamu Hallelujah. Mwebale kwagala Pastor Andrew Jema, mwebale kwagala Musumba Filipo, mwebale kwagala Apostle, mwebale kwagala Maria nange owammwe atabo mwana wa waka First born wa Mami Fifi Bikado. Hallelujah. Mugamba ky'abaana ba waka waliwo n'owomutima omubi ne yali byogedde naye ng'atya biki nze sekkiriranye ekintu nga kintamye kiba kikoze eki muganda wange yankola bubi ow'omukwano Musumba Yiga Musumba wange yali baddewo bana balabe n'abajjawo webale Stephen Aboluganda bitunyiwa lero ne bagoba n'omwezi ogujja oli n'atatwala kifo kyo paati yo nalizi byaninze esekoma ebyesi byakuleka era balijindawo abajesiga ne bava ku Katonda wagimanyiya bende tuliko gye tugenda nakolelele bulamu olunaku mulindwa abange esekoma ebyesi byakuleka era balijindawo abajesiga ne bava ku Katonda esitakungulwa tulina gye tugenda nakolelele olunaku mulindwa Aboluganda esatuuka nekoma abamanyi babadde bangi mu ggwanga ne mu kyaki muno nga bwe bavunnama ne gavumenti erina be yalemwa nabo bavunnama Musumba Yiga erina be yalemwa okusabira basigala bavunnamye kyengo nasaba embeera nekyuka embeera nevaawo kati tuli mu Bwakabaka bwaffe obutakyaliko wazze oba tewazze omuntu aligabana ki waba obulamu tabutegese Mukama nsaba onsasire ensereke ku nneema zaamu
obusente bw'ekkanisa nabwe buleke kungoba misinde. Ekibbo ky'ekkanisa ndeke kissaako maaso. Nga bwe nalinga ku musumba Igase, weewuula ku musumba Jengo. Guno gwe nakola kuba lwe nayigira Revival Church gwe gwange. Esekoma ebyo si byakuleka, era balijiddawo abajesiga ne bava ku Katonda. Munange tuliko gye tugenda kakolerere olunaku mulindo nalabanga bange Sekoma ebyo si byakuleka, era balijiddawo abajesiga ne bava ku Katonda. Party 2 banjeya yonna gye mpita muli ne mpulira nga mpa ennaku bwe kitanganyiga emitima. Yesaawa nangozi gye mukabe bwe kitanganyiga emitima. Mugambe eti bwe kitanganyiga emitima. Haleluya anyiga emitima. Anyiga emitima tuno iyamange kwanyiga emitima. Anyiga emitima tuno nangonyige. Banange nkobye nnyo nsinze nnyo mukomanize abalingise bayiwe sebanewo munange oyinga omutima nangewuti gaveemo kulindiridde Mukama otonyambe yana na nyamba. Tata wange haleluya munange kwanjika emitima. Mugambe yegwe munange, yegwe munange, tata wange yegwe munange, yegwe munange. Ebigambo bya mama bwe yabanga kaaba byamalangamu amaanyi. Ndi mukati munaku ndi masikini ntambula pita mizimu. Mama teyalina yamba, teyalina gamba, teyalina future. Singa nali nkuzeemu oba nali mfunye sente n'esani. Tata Kalema mwatudduka nnyo, mwatuleka mu kwetonda okutaliiko bulokole. Ebigambo bya mama bwe yabanga kaaba byamalangamu amaanyi. Ndi mukazi munaku ndi masikini ntambula pita mizimu. Mama teyalina gamba, teyalina yamba, teyalina future. Naleba singa nali nkuzeemu oba nali mfunye sente n'esanyusa mama. Naye nali mutabange nga n'ennusu ataano sikyangu kyazibuna. Chairman sokojje lindako lindako ontikulira eno jangu ssentebe kubira chairman waffe ngaleeza amaanyi. Jangu ssentebe ono bamuyita chairman w'ekifo kino. Abamu batera mujjukira ku mikolo nga tulina ne pata akwasaganye. Yona abali e Masaka abali e Mityana ebundi bujjono ye ssentebe w'ekizinga kino ye bwana mukulu. Nakaabako ku regimu yo naye ate wano waatali ate bitabuseni. Enkya tekakomawo ku kituuti. Naye kingumya nze Yesu yasuubiza butalindeka talingobe mu muliro gwokya mu maaso mangi yasuubiza okumponya. Era ninda nange ninda Yesu talindeka ninda Yesu anaibusa mu kikombe ky'ennaku eno
Yesu yo talindeka talingaba Yesu anayimusa ekondere lyake okufa okuyita bwerere Yesu enjala yasuubiza okuponya sendi muwanguzi n'okukirawo era nina omulokozi wange nina nange nina Yesu talindeka anayimusa obutikopa tena kweno anayimusa ekondere yake wanji George nafuuka nyini mukolo amanyi g'omukwano go gamalemu obunafu pereza n'omuguwa ninyisa amadala ekiro enkuba yasuze fukira agayaja emiga webale kunjakala wanika mukono mugambe Katonda tambulana bw'okiwuliranga oyimirira bw'okiwuliranga ofukamira bw'okiwuliranga weewaayo mugambe nti Mukama tambula nange Katonda tambula nange nogoseza ndabetiza amanyi g'omukwano gwo gamalemu obunafu tereza n'omuguwa ninyisa amadala ekiro enkuba yasuze fukira akayanja ebika webale kunjakala Katonda tambula nange banguzako lelo nange Katonda tandika nange nongoseza ndabeti George wama mulokole fe aba pastor yiga Jengo Andrew wetyo wetukola manyize bwe muyita bulijjo nafuna linnya pya lya wano pastor yiga Jengo Andrew chairman oliwulidde haleluya wama mwebale kwagala Katonda wa wano kati kiba kyannakunze okuyimba nenkuleka yimirira ku bigere nkukwasa omusumba Kashemire naye akutigomyemu bannaye totuula nga mama Kirabajja agenda kunyiiga waliwo eddoboozi lyempulira liri mu ddungu liwolokoma sokoleke lindako bana muyimire ku bigere twanirize mama waffe era munaagaana wuuli yasse yimirira ku bigere twaniriza kitiibwa ekyomukyala wa musajja wa Katonda ate ng'aliba omusumba gye bujjeyo tukwaniriza ddamu ebya TV yaffe omwagala w'abangi bulijjo bambuuza ebibuuzo ku gwe koze ndikuyita obitwegambire wakola otyo fuuka kino ky'olinnyabo wasalama waliyo abatayagala twakulaba wano ng'otandika banga tono otuuse mami twakulaba wano ng'otandika Maria banga tono okyuse mami eri omwavu mpulira kati weebuka oli bulungi onyira wasala magezi kyoga tugambe walika lwaki abantu bakweyuna twoyisaanira ono balala babeera basaba tewabisaanira maama waffe balala babeera baloga
baloga babisanira bano abalala babeera baloga tewabisanira bano kyali kisa tekyayamba tekyatasa ekyakange kuba kugwe mami kokwe haleluya ekyakange kuba tekyayamba haleluya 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 buno bwe bulamu eno gye wava mami weewuunya mu katonda akandi Maria buya buno bwe bulamu eno gye wava mami bambi weewuunyi mu bakyala abangi wafuuka wawaka wasiimibwa weewuunya wange buno bwe bulamu eno gye wava munange mami neewuunya mu bakyala abangi walondebwayo watereera neewuunya sabisanira balala babala sabisanira balala babala basabo sabisanira hallelujah. Dedication to mommy. Hallelujah. Very beautiful, Maria. Dedication to mommy. Hallelujah. Make a song. Kuli alabikanga muyindi. Soko muzee wali mami. Kati abamuko weddabe emitima gyaka. Teekayo ekitiibwa kya Mukama. Etala ya revival. Wanajjayo ekifaananyi kya mukyala brother Ronnie alinga muyindi. Mama muyindi. For God be the glory. Hallelujah! Miracle overnight. Shalom. Hallelujah. Hallelujah. Shalom. Hallelujah. Shalom. Shalom. Peace be with you. Emirembe kibene naawe. Amina. Amen. Bayibuli egamba talagirangako zadde lya Yakobo munoonyeza bwereere. Amen. Amina. Teri aleka buliri bwe najja okusula wano mu mpewo n'asigala kyekimu. Buli kyewazze ng'oyaayanira Omwoyo Omutukuvu asindike bamalayika be bakireete okisitule okitwale mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. I receive. Amina. Amen. Kale mbadde sigenda kale. Obadde tugenda.